Ampuliriza omulungi. Nkwaniriza mu katabo kaffe nkyalira Walumbe Ettanda. Katono nnyo kujjukiza we twakoma mu ssuula yaffe eyayita nga waguddewo ensasagge abamu ku bajaasi ba Lukuusi bwe baali nga bamujeemedde. Bwe batyo ekigo baali bamaze okubeera nga bakikumako nabbamba w'omuliro era nze wano we nafunira akaagaanya okubeera nga ntoloka. Neegattibwako mwana muwala omu ku bali be nali ndabye mu gudiiro era bwe tutyo ne tubeera nga twaddukira ddala babiri okufuluma ekigo kya Lukuusi. Nkwaniriza mu ssuula yaffe ey'omukaaga tusiyagguka eggendo Ssinziggu. Twaddukira ddala ebbanga ddene nnyo awataali kuweera. Obudde bwali tumbi ddala ne tuyimirira tusse ku kikkoowe era tulengera oba waliwo omuntu yenna eyali atuwondera. Wano twawumulira mu kasiikirize k'akati akaali akampi ennyo. Bwe twamala okutunula ku njuyi zonna nga teri kantu konna ne tutuulako wansi kubanga mu kiseera ekyo twali twoya busera. Waayitawo akaseera katono nagenda okulaba nga munnange ali mu kisisimuka. Nange namuleka awujjaaleko kubanga mu kiseera ekyo obudde bwali buyise nnyo ate era bambi nga n'okukoowa akooye. Ye nno munnange olwasuulawo oluba ng'ennyindo zitandika kuyira. Nze nasigala awo nga mukuuma butiribiri era buli kaseera nga mmaguka okutunula buli gye nawuliranga enswagiro. Nagenda okuwulira ng'enkoko embeera ebiri zikookolima. Awo najjamu okutya ne ndowooza nti obudde bwe butukeerera okumpi n'ekigo kya Lukuusi abajaasi be bayinza okutugombamu obwala ne bagiza gye gitaliira ntongo. Mu kinywambogo nange amaaso nno gaali gatandise okunkambagga. Bwe natunula nti ku ludda lwe twali tuvaako ne nnengera akalira akatono akaali kamunyeenya. Awo nalowooza nti abasajja ba Lukuusi be bajja batuwondera. Amangu ago nagolokosa munnange eyali akyayira. Twalaba tetuubasobole ne tusituka nga tuta. Kyokka era ng'akaliro tukyakalengera. Naye obunyonyi buba butandika okukaaba akaliro ne kabula olwo tetwaddayo kukakubako kimunye. Mu kitundu ekyo mwe twali tutuuse mwali temuli kayumba konna wadde akabonero konna akalaga nti tuyinza okusangayo akaala akalimu abantu mu maaso. Mu kiseera kino buli omu yali ali ku lulwe. Munnange ng'atambuza lyanyi nnyini nga gy'obeera nti tannaba na kutambulako. Owange yali muwala wa mbavu. Nze nno munnoowo ng'enswera nsigadde kugigobya lulimi. Awo nga mu kalasamayanzi ng'enkalamata ejjula kutusuula ŋŋanzi ne tusanga ogwazi ogunene ogwali gulegamyeko amazzi. Awo twakuba jjejjerebu kubanga ffenna mu kiseera ekyo twali tuwankawanka ng'embwa eva okudduka. Bwe twateebereza okusenera mu ngalo nga tunywa nga tujja kulwawo nnyo okukkuta kye twava tukubako mimwa nga nte. Ku bbali g'olwazi yaliyo olukindukindu kwe twalaba empirivuma ezaali zibuulukuse. Olwazirengera ne nziwalampa naye mba nzika nazo bwe nti bwakedde mpulira n'agenda mpumuggula ekigere. Bwe nakka wansi munnange n'amusikayo yenna kyokka nga njula okufa obubalagaze. Saalinda na kiwundu kuwoolera nga tuuka ku mpirivuma zaffe nga tulya. Bwe twamala okukkuta ne tutuulako awo nga bwe tunaaba ebigere n'okuweera ate tubaka ne buto n'olugendo lwaffe. Twanyumya bingi nnyo era awo omuwala oyo we yambulirira erinnya lye nti baamuyitanga Naaka era yaŋŋamba nti kitaawe baali bamuyita Nnyago era nti Lukuusi ye yamutta bwe yamulanga kulya ng'aswankula. Mu kiseera ekyo Lukuusi we yattira Nnyago Naaka yali ayavula. Naaka era yambulira nti nnyina naye yafiira mu kigo kya Lukuusi. Tugenda okwejjuukiriza ng'obudde bukuniridde ddala anti emboozi gye twalimu yali yeebuziba nga teyinza na kutuganya kulaba budde nga bwe bwali bugenda. Olwayimuka awo nga tubaka na buto na lugendo lwaffe. Mu kiseera ekyo twali tumala gatambula tutyo. Naye n'enjuba eba egwa bweti ne tulyoka tutuuka ku ddungu gaggadde. Naaka yaŋŋamba nti nno ogulungu ogwo gwali mu nsi gye bayita Magombe. Mbu nno
naye yawuliranga abantu abajjanga mu kigo kya Lukuusi abaavanga ettanda nga bagunyumyako ebintu bingi nnyo eby'entiisa era ebyakabi. Temwali kamera konna okuggyako ebyaziyazi n'omusenyu. Wano akalabiriza bazaana kaali kaaka bulungi ddala era nga n'omusenyu gwonna gumyuse. Ekyeggulo twali tetumanyi gye tugenda kukijja newankubadde ng'enjala yali tennatandika kutuluma. Nze ndowooza nali neeraliikirira nnyo okusinga munnange kubanga ebigambo ebikwata ku lubuto nze saabizannyisanga. Bwe saasuulangamu kantu nga njula kufa bufi. Ampuliriza omulungi, nzikiriza tukomaawo olwakadde akatutwala yiririri. Nzikiriza tujja kutandikira awo tweyongereyo tumanye biki ebyaddirira nga tutuuse mu ddungu mu nsi Magombe. Akuume atakomera mpeera.